abana bange bonna basobole okubeera nga bakola ki nga bamanya obulamu ejje butandikira ate n'okuyigiriza abanansi mukobye nteekasa ngati endwadde ya sukaali endwadde ya sukaali nyingi nnyo mu nsi yonna tuli mubantu miliyoni nga 5 abalina sukaali omulama gwetubaddeko gwakutegeeza abantu nti okukola exercise kirungi kimu ku biruubirirwa byaffe kukola tubeere n'obulamu obulungi ng'abakozi ba laaka n'abantu mu bitundu gye tukolera tubasobozesa okuba n'obulamu obweyagaza. Batugenda kombi obulimi.